Yes, Kupro Jan Media at Mwatu Chandachi era omukulu wa Bobi Wine avudeyo natangaza kusonga iyo omukulu abedi bwanika yavudeyo ate nateka abanopo kuninga nti ye cheyetaga chiri ekintu kimu kwe kuvayo ate bamukirize agende atule ku meza yemu n'omukulu jeno iyo weriti wabura Museveni era batese kuchokuta ba political prisoners n'abantu bonna abaze bawambibwa ate moto mu drone ekikolwa kino Bobi Wine mbukambwe obwekitalo avuddeyo na gamba nti we must not beg tetuina kwegayirira ate muntu yenna kubanga ate moto ateseganya n'omukulu jeno Museveni ate tetuina kwegayirira Museveni na gamba ekikolwa tekiriyo na gamba omuntu yenna waba yakikola oba omuntu yenna yagala okikola aina making a sure nti byonna abikole naye sigezaako omutegeera ate bonna ababikola emabegakaawo babikola siina kyemmanyi yadde nagamba nti omukulu tibwabulwa ataddewo embeera ey'okumwegayirira naye nga kyalina mmanya nti eneba constitutional right ey'omuntu yenna abasibiddwa okubanga afuna court bail n'okubanga atematu afuna lawyer ne bamukolera process netambula bulungi nga weyina obeera kye kino yenga ye kyazzaayogerako nagamba nti institutions zino tuina okuzirabisa buli omu ategeere nti amazima matuufu mu ggwanga erya Uganda temukyalimu independent institution yonna era institution ezisinga zonna ziri under omukulu tibwabulwa. Bobi Wine yayogedde ebigambo bino naye nga omulabira ddala nti alina ekimusumbu era ng'alagira ddala nti obusungu alina buyitirivu era mwatu decision zonna z'anaakola onaawulira bonna abava mu DP block ate mwatu abasinga be batandise okuteeka embeera ku nnoopu omwabadde omukulu Mathias Mpuuga yadde naye yavuddeyo n'abyegaana n'agamba n'ogamba nti omuntu yenna eyantegeera nti nateeseganyako ne Museveni naddala abaddeyire monitor mbawadde ennaku ntono nnyo muleete obujulizi bwe bubabula ate mwatula obukadde bibiri olwo nammwe mukitegeere z'ensonga ku ProGen Media.